Yesu nayogera nabo nabagamba nti muddeemu omwoyo nze nsuuno temutya. Abasajja bano mibogerako baali bayitirizwa embeera yabakalamukira eryato ng'ennyanja ekabuse ne beraliikirira nnyo nga bakoze byonna ebisoboka ng'ebintu buteerere. Yesu Kristo n'alabikako kwe kubategeeza nti nze nsuuno temutya. Kando bero rindu no tegi la mami. Yesu wa kugamba aze tunu. Ababa zinye wali. Tugira ni. Mama angenze na tude. Alina we. Etu gamba. Enyiriri zino bono funo hude no zisoma. Petera we ya mula vaya yaga la takasoba ye ye. Namuka kare boba ye we. Namba. Mtambulile kumazi. Mkuliza kutuka wano katimami usinga kumiyaga. Nizikiriza lawe tunabanga kumutu watambulila kumazi. Petero yatambulira ku mazzi. Ekibuuzo kiri nti kiki ekyamuleetera okutambulira ku mazzi? Oba musana, oba bazinye balogo, oba liki kasita tukwatagana ne Kristo atukolera ebintu ebitasoboka. Kuno tetugenda kutambulira ku mazzi. Nti Yesu era akukoze ki? Kasaba na banyabo njagala okubaaniriza mu kitundu kino kye bayita Bugendegende. Ffe aba Gabriel Ministries tuli mu nteekateeka ey'okujaguza okuweza emyaka 10 mu buweereza. Mu bikujjuko bino bye tulimu, tusazeewo okukola kye tuyita okutuuka eri abantu abakuzeeko mu myaka, abakaddiye mu myaka, nga tubatuukirira, tubatuukako ne tubalaba, ne tuba uwayo obwetaavu obutonotono bwe tuba tusobodde obbatuusaako. Tulina tageti y'abantu 50 era abantu abo twagala bba okubatuukako okugabana nabo ekitono kye tulina n'obuweereza buno bwe tulina. Omukisa Mukama gwatuwadde, gwatugabiridde bwe tuleese okugabana nabo eby'okulya ebitonotono ebirina ababeeza mu bulamu bw'ensi mu biseera bino ebyakaakati. Kale tubayita mujje mutwegatteko. Ensonga eno tugenda kuba nga tugikola buli bwe tuba tusobodde kubanga Mukama byatukoledde bikulu era twagala okumwebaza. Naye mu kumuddiza Mukama tugabanamu ne bannaffe bwe tuba tusobodde omukisa ogwo Mukama gw'atuwadde. Mwebale nnyo ddala.